baka tuwe gata kwa mbala msiza nyomu, mwebale kubako, mwebale kubela nga mugo vele nsonga. Msira chino, tutu usewa na kubuwa lido, abana bafeba no bemole ngila. Military police, kasa gawagule hivyo. Military police, evakubie, era abana bafeba no bonda, bali mumbera, embi, enyo, enyo. Abana bafeba no, military police, evakubie, abana bafeba, bali mumbera, embi, watu nyamu sayi, bakubidua military police. Saje bafuki dedera batemu aba military na abana bafabala bachajja military police ebakubye msere tuno Mr. Update mbalese mudwaliro babenga basobola okubeeranga bajjanjabibwa mu ngeri emu oba mu ngeri endala lwekyo military police abana bafe military police ebakubye nkwate kwali abana bafe military police ebakubye mbeera sinjangu n'omulundi n'ogumu baana bataanu n'okutambula tebasobola bakubiddwa military police mbeera gye bali mu sinnungi ozamu balengera bonna batonnya musaayi military police ekubye abaana baffe wano ekawempe oyo muganda waffe essuula munna people power nono muganda waffe emukubye n'emukutula okugulu military police emukubye n'emukutula okugulu olwekyo embeera sinnungi abali ku the updates ku 9 page military ekubye abaana baffe mukwateko military ekubye abaana baffe ekyebando era kati wano mbatwala mu ddwaliro Mr. Update babadde banoonya kalulu ka kansala sula munna people power military police ne bakuba ne gwe basanze nga bayina tagaza honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bakuba so mu kiseera kino tubaleese mu ddwaliro babenga basobola okubeeranga bajjanjabibwa embeera bwetyo bw'eri abali ku the updates online page baana baffe bakubiddwa bubi nnyo abaana baffe Mr. Update mbalese mu ddwaliro babenga basobola okujjanjaba bano banna people power bebakubiddwa babadde banoonya kalulu ka kansala sula ne bakubwa mu nkubwa etategeerekeka military police yebakubye okubatuusa mu mbeera bw'eti so muganda waffe ono ali bubi nnyo okugulu bakumenye bakubye naye ng'abawendudde ate ye kansala omu bamuyita Farida yawendudde military ne bakuba abaana baffe mu mbeera bw'etyo mbeera bw'eti bw'eri bamugaye wali eri nderi ade muzze eri bwetutyo yembeera gye tulimu wano mu ddwaliro abaana baffe babakubye olw'okubawa kandidate oyo gwe bayita Sula wa NUP kati yakoze taaga ng'eriko erudda Kyagulanyi erudda ye then ekiguddeyo kwe kubeera ng'abaana baffe abo bakubiddwa mu nkubwa etali nnungi era abaana baffe batonnya musaayi mu kiseera kino Mr. Update mbaleese mu ddwaliro babe nga basobola okubeera nga bajjanjabibwa naye nga embeera bwetyo bw'eri mbeera sinnungi mbeera mbi nnyo naye nga bakubwa olw'okuba nti kandidate waffe alina okubeera ng'alondebwa ku lunaku olw'emmande abadde alina taaga ya honorable Kyagulanyi ne ya kansala Sula kyekikubizza abaana baffe abo naye ng'abayungulidde bamuyita kansala Farida ate naye yeesimbye okuga kyekikwewuunyisa yayiwendudde military kyobala mu by'obufuzi mubaamu abantu nga balinga abalina mmwe naye ate nga enkola yaabwe ate bakwatagana ne poliisi kati ekyakoze ng'awendula military nga bakuba abaana nga bamenya amagulu baana bataano so embeera eriwo yeeyo
mukisera kino Mr. Update mbalese mu dwaliro era ngi enkola yange eyedda tulabenga abaana abo basobola okubiranga bajjanjabibwa kyolina kyotuyamba tulabenga tujjanja babaganda bafaabo kyolina bali abaana batano kyotuyamba tulabenga tujjanja babaganda bafaabo atengera bawo ako ne kansala sura gobabadde naye abeeko kyabagamba kuba kansala sura oyo mumanyi mukaluka Mr. Update yakalimu nnyo kambawe ku kansala sura embeera eno lwakyezeewo eyokubeera nga bakubye abantu bo adde bakunoonyeza akalunga military bakuba embeera yo tubadde tutambula bulungi nnyo mu campaign zibadde mu ssaawa ndowooza mwenda nga zigenda mu kkumi nga tuli kulaale ng'abantu bajjudde naye abawagizi baffe babadde nga tulina ebipande okuli nze kamakogera Sulaimani ne president Kyagulanye nga tuli mu kunoonya campaign eki military gyevudde ng'emanyi bulungi amannya gaffe nga weebuuza kansala sula aliwa ne Twaha aliwa ne Twaha nze wefunye omukisa nti neegurudde naye omu ku bano abakube ye Twaha bamubuuzizza amannya go gaani n'ayogera kuomusigala abadde abuuza Twaha aliwa kati gye bamusanze ne bamubuuza nga ye tategedde nti amannya go gwanyi n'abagamba nze Twaha ye ne bamukuba ne bamumenya okugulu takyasobola kutambula era bakwatira mukwatirire n'omulala anko buzimbi okugulu okwongera kuzimba buzimbi naye twebaza nti Mr. Update tubadde tutambula naye mu biseera bingi ng'addukirira abantu abatalina buyambi ate nga nze ndi wakubiri ke mu kalulu nti nkolagana naye era nali musaali mu kalulu ke akekawempe North wemukubidde essimu ayanguye n'ajja mu bwangu n'atudduukirira ne tujja abaana eri gye tubadde mu bwayise wano mu kisenyi zooni ne tufuba okulaba nti tubaleeta wano era nga n'abalala bali mu kkubo bajja olw'emmotoka nti bali tesobola ku accommodate nga bali bantu bonna bali ku piki ne mumamotoka bali mu kubaleeta wano naye nga bantu bangi nnyo bebakubye n'abamu tetunnamanya oba amasimu gakyajja nti nono bamukubye aliwa n'akaaba naye tweyanza nnyo bannange bannaffe abali emitala w'amayanja abatudduukirira mu nsonga eno tweyanziza ddala era tusaba obuyambi bonna ke muyina mukateeke ku mutimbagano gwa Mr. Update kuba mudduukirize wa mutima musaasizi ng'ovudde ku bya honorable nti adduukirira abantu abafunye okusoomoozebwa mu ngeri emu endala naddala abakoseddwa ne gavumenti n'abo abakosebwa mu mbeera z'obuntu bannange baganda baffe bannyinaffe abali emitala w'amayaya tubawanjagira kuba kaakati mobile money z'abamu bazikwata nga mu kampeyini muno buli muntu eyeesembereza nti honorable Kyagulanye akwatibwa n'akolebwako effujjo erya buli ngeri nga ne kansala oyo atuwendulidde kikwewunyisa nti ate yajjira mu kibiina kyaffe kyennyini ekya Nuupu naye ng'akolagana ne military ne poliisi olw'ensonga olutukubye wayiseewo eddakiika nga ttaano ate ye n'ayitawo ne drive ate ye n'ayitawo ne drive ey'amaanyi ng'awaga buwazi nga military ate yo emulaba n'emuleka ye n'agenda mu maaso naye nga ffe batukubye kubanga tubadde bangi nnyo ne batukuba ne bakosa abantu ab'enjawulo naye nga bali mu kkubo babaleeta wano abaakajja nabo bali mu kukolebwako tusaba buyambi bannange abali eyo nga mubuyisa mu mukulu gwe bayita Mr. Update honorable Segirinya alinda okulayira eyawangulira waggulu olw'omutima omuyambi omutima omudduukirize n'omutima omusaasizi atayinange ku mutima ayagaliza buli munnayuganda munne tweyanza nnyo tweyanzeege bannange kaakati bannange kituanti ensonga yo kati ya struggle kuba honorable Kyagulanye atugamba honorable Kyagulanye atugamba nti situka tutambule embeera wekunyiga togwamu maanyi era naffe tugambye bano katubaleete mu ddwaliro tuvuge ensonga yaffe okulaba nti tufuna tugigusa naye ng'akaluluko akaffe kaliwo ng'ennaku z'omwezi 25 lunaku mande era nga tugenda mu kalulu naye nga deployment yo nga yo atali ku feva nti okolagana n'abasajja bali oba ku muyiggo ogw'amaanyi oba oyigganyizibwa weyabaye nti era mulaale mwe tubadde mu kkubo ne tusinkana convoy ya NRM neremera mu kkubo naye engeri ffe gye tukuuma emirembe ne tudda emabega ne tukozesa ekkubo eddala naye era paka ate munnaffe gwe tumanyi nti munnaswago munnaffe wakoze ekintu ekyobutemu n'agamba nti kampindule kuba abantu okujja nga abamanyi amannya baanoonya nakyo kitukanzeemu ate okumulaba nga ye atambula nga bamilitale bamulaba nga ate ffe batukubye nga beerimbika mu bintu ebimu nti masiki ziriwa
obudde wa campaign buweddeko naye ng'ate amateeka g'electoral commission galambika bulungi nti campaign zirina kuggwa kugalwawo ssaawa 12 zennyini olina okubanga ovudde mu filimu ate abalala bakyatambula ate abalala wenviiriddeyo nga bo bali mu kuwenja kalulu bunnamwa kannabwala nga bali mu kuyita nga webayita ne ku woofiisi abamiritale awo webawangalira woofiisi za RCC we Kawempe ndowooza byebyo ebyange. Embera bwete weri, embera bwete weri, abali ku the updates online page, Mr. Update, mumanyi, watabera bwenkanya, wembera, watabera bwenkanya, wembera, nolwekyo abana baffe babakubye, abana abo, nzambalengedde bambadde taga za Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, ate nga baana nyoba NUP, nolwekyo embera bwete weri, embera bwete weri. Omwana awenduliddde banne ne babakuba ngenda batirako ekifaananyi kyabwe mulabe because ebintu tetubyetaaga ebyo ebintu tetubyetaaga tuyinza kuddira baana ba ggwanga bwe batyo ne tuba nga tubakuba n'olwekyo abaana baffe abali under medication abasawo batandise okubeera nga babakolako abasawo kambalekere privacy abasawo batandise okubeera nga babakolako naye nga yeyo embeera eriwo abaana baffe bakubiddwa bubi nnyo era bali wano bavaamu omusaayi mungi nnyo taakeese taasulewo yali ku mumwa kubanga omuba mumenyedde ddala n'okugulu olwekyo embeera bwete bweri abali ku the updates online page embeera bwete weeri ayina obuyambi bwonna osobola obutuyamba ku nnamba ezo 07 8 2 3 6 0 2 ne 07 0 4 3 6 0 2 bana people power aba baana babenga basobola okubeera nga bajjanjabibwa mubalengedde bambadde taaga za pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga kye twetaaga kwe kulabanga mu ngeri emu oba endala abaana baffe babeera mu mbeera eyagaza n'olwekyo military yadde oli aba bawaddeyo akasente naye nammwe mwerabisa nnyo tuyinza kuddira abaana ba ggwanga n'obakuba bw'otyo tuyinza kuddira bannoono obakuba bw'otyo n'olwekyo embeera bwete bweri abali ku the updates online page nga Mr. Update tuli wano mu ddwaliro okulaba ng'abaana baffe bajjanjabibwa kyenkoze mbaleese era medication etandise tulabe nga basobola okubeera nga babajjanjaba basuuke naye nga bali bubi nnyo because enkubwa gye bakubiddwamu nkubwa mbi nnyo baana ne babamenya amagulu it's really a big shame nga bw'oyogedde Andrew nti that it's a big shame n'olwekyo abaana baffe bakubiddwa bubi nnyo era tuli wano mu ddwaliro bali mu kubeera nga bali mu kubajjanjaba tuli wano ekifaananyi ky'oyo abakubisiza ngenda kibateerayo mwenna mukirabe Mr. Update mbadde atenze ndi mu nteekateeka ndala nsanze abaana batonnya musaayi abaana bali bubi nga mumanyi Mr. Update nga tesobola kweyongerayo nga bannaffe bali mu kukubwa bali mu kukaba maziga Mr. Update nemba nga mpakinga nenkwata emotoka yaffe yakigudde wani nembatikkamu era mu kiseera kino nembanga mbaleese mu ddwaliro nga bali mu kujjanjabibwa mu kiseera kino bali under medication abasawo batandise okubeera nga babakolako tusaba omukama Katonda abenga asobola okubeera nga abasuusa naye nga ttiimu yonna eya NUP wano emaze okubeera ng'esalako baana baffe ttiimu NUP Kawempe Division bonna bamaze okubeera nga basalako ate oyo gwembalaza ye kansala Sula era nga munna NUP era nga y'omu ku bagenda okubeera nga bakansala ab'omuluka gwe bayita Kisenyi Zone wano mu Kawempe North Constituency era y'omu ku baali ku campaigning team eya Mr. Update n'olwekyo mbeera bwete bweri ttiimu ey'abasawo abayitirivu ennyo yeri mu kisenge abaana baffe mwe bajjanjabirwa era nga abasawo bakola ekisoboka kyonna okulaba nga abaana baffe bajjanjabibwa ttiimu ey'abasawo ngiyungudde nga nnene nnyo tulabe nga abaana baffe basobola okubeera nga bajjanjabibwa baliko buli mwana aliko abasawo bangi bumanyi Mr. Update nze minister wa disaster preparedness mu NUP government n'olwekyo bwetyo embeera bweri abali wano mbeera ya maziga
Mr. Apolish nuza munengera siri happy olokuba nti abaana baffe bali mukulaja na balumiddwa nnyo balumiddwa nnyo kubanga omu okugulu bakumenye omu okugulu bakumenye military yebakubye naye nga waliwo agiwendudde waliwo agiwendudde ne bakuba abaana baffe aba NUP Rachel enough is enough tulina okuvaayo tulage obutali mativu bwaffe mu mbeera eno Rachel alina kyoyina tekigaana kukisindika tulabe nga abaana baffe bano tubajjanjaba kubanga tubaleese mu ddwaliro naye nga emumanyi nti tuba twetaagayo ku mbeera ey'obuyambi mu ngeri emu obendala sinalabayo omuntu yenna alina kyeya contributinze towards their medication naye ng'ate beetaaga obujjanjabi abaana bakubiddwa bali abaana bataano bali abaana bataano era kigudde waani ezeeyo ate kusomba balala ebaleete tusose ne tuleetako abamu then ate ne tuddayo tununa abalala olwekyo bali under medication kyoyina kyotuyamba tulabe ng'abaana baffe tusobola okubeera nga tubajjanjaba mumanyi Mr. Update ewali akaaba nze westaginga ewali akaaba wenyimirira ewali akaaba wenyimirira naye nga sinza kuzikiza ng'abaana baffe bali mu maziga bakaaba babakuba babatulugunya ate bano bazze nga n'amannya specifically bagamanyi amannya bazze bagamanyi baba babuuzizo ono nti erinnya lyo gwe gundi nti ne bakuba erinnya lyo gwe gundi nti ne bakuba era abaana baffe abamu babamenye n'amagulu n'olwekyo baana bataano be bakubiddwa era bonna nga baana baffe ba National Unity Platform ekibiina ekikulemberwa pulezidenti waffe owa Uganda gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu eyalondebwa mu kalulu era buli muntu yenna akimanyi nti elected president of the Republic of Uganda is none other than Robert Kyagulanyi Ssentamu era nkubiriza abasomesa mwenna n'abaana bazzeemu okusoma omwana bamubuuza pulezidenti wa Uganda erinnya alina kuteekawo Robert Kyagulanyi Ssentamu because is the duly elected president of the Republic of Uganda nga yawangula akalulu kano with 75% naddirirwa Mwami Museveni ne 20% so Robert Kyagulanyi Ssentamu kiri ku likodi ye yawangula akalulu kano era ffe gwe tumanyi nga pulezidenti wa Uganda era tukimanyi nti yatukulembera mu ggwanga Uganda gwamanyi omulala omanyiwo tumanyi Robert Kyagulanyi Ssentamu like it or not era abasomesa tubategeeza nti mubeere ekyo nga mukimanyi omwana alina teekawo linnya Robert Kyagulanyi Ssentamu waliwo ambuuza ennamba ziri mannya ki wamala Eton Segirinya Muhammad Segirinya Muhammad n'olwekyo mbeera bwete bweri nga tugezaako okulaba nga tuyamba abaana baffe betuleese wano mu ddwaliro basawo baliko buli mwana aliko abasawo abawera bataano era mmanyi nti bajja kusuuka omanyi ffe twakyusaamu tetutwala mu malwaliro gali ag'abanyampi tutwalira omwana waffe mu ddwaliro lyennyini erisobola okubeera nga limujjanjaba era n'aba nga asobola okubeera nga asuuka nkiddamu pulezidenti wa Uganda ddako bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti wa Uganda atukulembera bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu like it or not Robert Kyagulanyi Ssentamu is our president. Like it or not, ye yalondebwa era ne constitution y'eggwanga Uganda gwemanyi. N'olwekyo abeeyita ba president byabwe tumanyi Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era nabagambye Mr. Update nze omu ku abayinza obutalayira. Bwabanga Robert Kyagulanyi Ssentamu si yagenda okuggulawo 11th parliament sigenda kulayira ate nkitegeeza njagala mu recording ekigambo byange byenjogera Robert Kyagulanyi Ssentamu bwataggulawo 11th parliament Mr. Update sijja kulayira omuntu alina okubeera nga aggulawo 11th parliament Mr. Update mwengenda okubeera bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu nga kijja kitya nga bagulawo 11th parliament nga ndi wali ntudde nga Mwami Museveni yagigulawo sisobola kukikkiriza Mr. Update ekyo sisobola kukikkiriza mbagulira mazima era nja kuleizinga matter of national importance mbuuze speaker wa parliament nti nga ndaba muntu mulala yagulawo parliament ate nze madde manyi Robert Kyagulanyi Ssentamu yalina okugulawo parliament era ke munaakola ensobi ne muleeta Mwami Museveni nti yagulawo parliament nga atandise okwogera nja kuwanikirawo omukono ndeete point of information right honorable speaker I would like to raise a matter of national importance the elected president of the Republic of Uganda is none other than Robert Kyagulanyi Ssentamu. How comes that Mr. Museveni is pretending to be the president of Uganda? Era nja kuba njagala answer immediately. Feria okungamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yalina okubeera nga aggulawo Mr. Update nja kukwata ebitabo byange nfulume. Kino nkibabuulira mazima.
kino kibabulira mazima. This is reality. Mugenda kutya segiri nyanga munengera sajja mu struggle lwakifo najja mu struggle for the bigger Uganda, for change our country so that we can get a new president. Era president yo nitumufuna ngamuita Robert Kyagulanyi Ssentamu. Temumpita owokusaga. Walonge nga te waguze de suti. E suti je naguze nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ya agenda okunda iza. Nolu gatolwe naguzo lwa musonso nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ya agenda okubera nga gula upari ya menti eye kuminemu. Chichanguzi zaka suti kemuanda bie nga nguze nwa kagato aka musonso. Mwade mroza antimbiguze nga Mayimu 7 ya agenda okunda wali maso. Agamengu agula upari ya menti eye kuminemu. Sigenda kuchikiriza. My sister Rebecca Agaba, went to Mr. Update bwengendo okukikola sajja mu struggle lwa kifo. Era nja kuwanika. Nja kuwanika omukono mbuze nti aha, olagulawo parliament ajigulawo ngani. Mumanya kigendo gwa mu parliament kwa olwo lunaku. Nga yeerese mwai musebera ajiati mbwagulawo. Eza batagulawo ziriza abantu balala nnyo ababaddemu nga tebasobola kwebereramu. Nze manyiro bati Kyagulanyi Ssentamu, ye president wa Uganda eyalondebwa bana Uganda. Nekati bakubye abaana baffe baabo bali mu kundiri wano balajana military ebakubye abaana baffe bali bubi nnyo. Can you imagine abaana baffe babakubye bali wano kundiri bakaba omuntu ayino okubeera nga gulawo 11th parliament segirinya gye najjamu yali kya Robert Kyagulanyi Ssentamu bwabanga si Kyagulanyi Robert Ssentamu kawempe mu expecting a by election mbabulira mazima mbabulira mazima era banakawempe mbabulira nze nalondebwa kukola na Robert Kyagulanyi Ssentamu tewali mulala. Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kulembera Uganda 2026 deni ate tulonde omulala nolwekyo mami Rebecca Agaba my sister Rebecca Agaba ne mami Ruse Nakitto abaana baffe bakubiddwa military bali wano babajjanja bakamba batwaleko katono mu balabi. Biba abaana baffe abakubiddwa n'omulala bamulese. N'omulala bamulese, ne bamukubye bubi nnyo, waliwo n'omulala we balese, n'omulala bamulese, ono naye, wangi. Omwana omulala ono, bambi, tokaaba, bagenda kujjanjaba ojja kuwona, tokaaba. Ambi abana bakaba maziga ambajeko kamera lina kwenkute Mr. Update bana military bakubye bubi nnyo ne bamenya banange ayina kyayina osobola kitu yamba ene tubanga tusobola okubeera nga abaana baffe bambi bafuna medication oyo ne bamulese bali abaana batano abakubiddwa oyo ne bamukubye bali abaana batano kyoyina kyonna kyosindika labenga tuyamba abaana bafaabo bambi bakaba maziga. Mula vyo yonga akaba amaziga. Kabedeko mulio? Kabuseko? Kaseko. Mula vyo yonga akaba amaziga. Bambi wamu bie bovinyo. Nemba gumia temuja kufa. Bajia bakaba tugenda kufa segiri nyanida. Temuja kufa Mr. Podete wendi. Elando za mwini ngede. Abasawu bakola echisoko kachona. Militari etukuvide abana bafe. Bemula vyabo. Basanze mu campaign. Nga bali mukunoonyeza kansala gwe bayita Sula Akalulu Uganda fe awamala hi Katon, thank you so much. Basanze banoonyeza kansala gwe bayita Sula Akalulu nga bambadde tagaze neza President Robert Kyagulanyi Ssentamu military kyekoze ne bakuba nozamula bya abaana bakaba bukabi maziga. Uganda bwetyo bweri baana bakaba bukabi maziga. Uganda bwetyo bweri kyoyina kyotuyamba tubenga tusobola okubeera nga tujjanjaba abaana baffe.
nenga baba kubidde bwerere kibakubiza lwaki bawagira kansala sula olokuba kansala sula wa NUP ate lwaki bambadde taga eza honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu military neba kuba era embera gye bali mu sinungi zamulabye abaana bakaba Mr. Plate nanga maziga mpuri agagala kumpita mu because omwana maziga gakaba maziga gakaba mangi nyo Uganda fujja kuona akubiye wasinza kukuba bakubiye mutwe we wasinga kukuba ugulwe ni mwe naba bamenye maguru ha banange totia totia batio guma ugenda kuona toka aba guma ugenda kuona toka aba toka aba ugenda kuona ono yewuno amugala fe bamwadimitize nzola mula bamukubye mu lubuto munda munda ulira bubi yenda bamukubye kubye muganda fe kati ali under medication echupa ndoza mulengera edukira ku speed ya yiri ali under medication bana fe bakubye ngoyezo nezo za mula bazuza lengera muganda fe kibamukoze so mbalese mu dwaliro labenga basobola okubera nga bafuna medication lenga muganda fono tali mu mbeera nungi n'omulundi n'ogwo mu military yebakubye nga banoonya akaluka kansala sula wali mu bwayise wano we tubadde badde bambadde taga za sula nga bambadde ne taga eza Robert Kyagulanyi Ssentamu ne babakuba mu nkuba bwetyo waliwo ambuuza muli mu dwaliro ki munaye malwaliro gaffe tetugoogera mwe tujjanjabira abantu baffe tetugoogera ekyo twakyesigaliza gye tujjanjabira abantu baffe so embeera bwetyo bweri Dokita, nono bandi mutandiseko kubanga afa. Kali, mwingi. Kali. Banna. Stop leta maziga gagala kumpitamu. Maziga gagala kumpitamu abana bali bubi. Bali bamukubye mu kifuba. Awulira afa. Bamukubye mu kifuba. Awulira afa. Bamukubye mu naleka afunye internal bleeding. That's why amaso gakanuse. Alabika afunye internal bleeding kati batugaya bagera muteka mu kifananyi balabe kubanga amaso gagenze mu amaso gali upside down Mr. Update mfunyemu okutya ngena soka nzije kola iyo mfunyemu okutya mfunyemu okutya Mamiruse na chita agambi agena tuwa yuku buyambi. Funye mungu tia. Wala alibu vivambi. Bana bakaba bukabi Mr. Update. Bana basajja batu. Muna nsonyi wa Mr. Update. Wetu tiyo yembera jetulimu. Bambi ainacha wina. Aina choyina osobola okubeera ngu kituyamba tujjanjabe abaana baffe bano kubanga bange nti kati beetaagayo ssente ate ez'okukola x-ray balabe mu kifuba wano amaaso ago bange engeri gye gakanuse alabika afunye internal bleeding because bamusambyesambye muno baana baffe ba NUP baana baffe ba NUP mwana waffe baba kubye nnyo batugambye nti
alabika afunye internal bleeding batugambye bayino batwalambi fananyi balabe wano mu kifuba alabika afunye internal bleeding choyina chobotu yamba abana baffe babenga bagenda okubera nga babakebera balabe ate ebintu nga bigenda okubera nga bitambula nga embeera si ya mulembe embeera si ya mulembe choyina kitusindikire enamba zezo aziro musanvu 8233 nezero musanvu 04333 ne namba ya feri ya the update online page kweli ya 0 musanvu 7 13 5 tulabenga tuyamba abana bafaba kubidwa mbalese wano mudwaliro tulabenga tusobola okubera nga tubajjanja mba sanza obatirika musayi ngemo manyi Mr. Update enkola yange kasita wabawa akaba mpulira bubi nnyo abaana bambi ne mbaleeta naye nanga amaziga gaagala kubeera nga gampitamu Mr. Update abaana baffe bakubiddwa nnyo Madina Koko waliwo abaana baffe bakubiddwa military era abaana baffe bali bubi nnyo bali bubi nnyo omu avamu musayi mungi nnyo ya kirabika nti afunye kibaita internal bleeding soko yokutia kwange Mr. Update era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abana bafabo abenga abasusa kubange kibakubiza kwekubiranga bebereramu kibakubiza kwekubiranga bebereramu ne bawagira NUP ate waliwo kansala abawendulidde ne babanga bakuba abaana abawadde aba military ndo za kasente kwatu ewunya kansala abadde yakayitawo ate banobone babakuba ate yete bamukubiyeko yadde so embeera bwetyo bweri amike ombuza myambe zire tamanya ki segirinya Muhammad choyina kyobo sindika tujjanjabe abaana baffe abakubiddwa abali mu mbeera etali nungi choyina kyoba osindika nenga Mr. Update nange amanyi gampeddemu nange amanyi Mr. Update wamwe gampeddemu sinzira ku mbeera eguddewo fena abaana People Power Kawempe Division fena tukunganye wano mu ddwaliro okulanga abaana bafaabo bajjanjabibwa tiimu nnene nnyo emaze okutuuka wano eya NUP Kawempe Division era tulabenga abaana baffe basobola okubeera nga bajjanjabwa kyoyina kyosindika tulabenga abaana baffe bafuna medication so embeera bwetyo bw'oli mu Uganda okuwagira Robert Kyagulanyi Center mu kati musango etulese mulema ongambye tusindikiddeyo emitwalo 10 thank you so much tulese mulema kangenenji depositingeko tulabenga ati X-rayzo zikolebwa abaana baffe babenga basobola okubeera nga baterera thank you so much tulese mulema for your contribution towards the medical payment of our comrades abakubiddwa military police lunaku olwaleero era abaana baffe tebali mu mbeera nnungi ne mulaba amaziga gaagala okumpita mu Mr. Update abaana bakaaba amaziga agatakala that's why Mr. Update nange munnengera njagala kukaaba bukaabi olw'abaana abo enkubwa gye bakubiddwamu etali nnungi nolwekyo ngenda bumuzaamu katono abasawo bampise twongere okulaba abaana bafaabo nga bajjanjabibwa n'ekyoyina kyotuwa tulabenga abaana bafaabo tubajjanjaba babenga basobola okubeera nga baterera mubalabe bonna bakaaba bukaabi maziga yeye embeera mwe tuli mu ggwanga Uganda Mr. Update nanga amaziga gaagala kumpitamu naye kanwane tulabenga abaana baffe basobola okubeera nga basuuka naye nga Uganda bwetyo bweri Uganda teryayamba Madina Koko thank you so much Madina Koko atuwaddeyo obuyambi bw'abaana baffe thank you so much my sister Madamu Koko tusaba Allah akongere musera abaana baffe abakubiddwa bali bataano military police yebakubye nga banoonya akalulu ka kansala Sula owa Kisenyi zone olw'okubadde bambadde taga za kansala Sula ng'ate kuliko ne taga endala nga ya Robert Kyagulanyi Sentamu waliwo ang'embo lwaki bambadde taga za Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu is Honorable Kyagulanyi Sentamu ekulimino is Honorable Kyagulanyi Sentamu elebo saagala muntu addamu kwogera statement bwetyo tiwaki bambadde taga za Honorable Robert Kyagulanyi Sentamu waliwo abuuza ekibuuzo ekyo madenge na mublocking anene muleka nze Robert Kyagulanyi Sentamu is our president buli muntu yenna ali entitled
okwata ekifaananyi kya Robert Kyagulanyi Ssentamu n'atambula nakyo. Buli muntu yenna ali entitled okwambala taga ya Robert Kyagulanyi Ssentamu, because it's not a criminal. Is not a criminal. Era omuntu awandise statement eyo nkunyigidde nnyo lwa kubangira ebiwano n'ensirika, because Ssegirinyango nnoonyako olutalo, oyogera kibi ku Kyagulanyi awo ntabuka. Ate katugenda kutandika okubeera nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ngenda bankuba ettatu mu maaso nga ya kifaananyi kya Kyagulanyi wano mu face. Ngenda genda mu face yange bakubewo ttatu nga ya Robert Kyagulanyi Ssentamu oba munzita munzite. Kati kye tugenda okukola, buli muntu yenna agenda kuba n'ettatu ya Robert Kyagulanyi Ssentamu mu face ye, because is our president, like it or not. Kati awe tulaze kasamutandiso tukubola okuba nti omuntu aba alina ekintu ekyekuusa ku Robert Kyagulanyi Ssentamu mumufuula omulabe. Tugenda genda era kati asobola okunkuba ttatu mu maaso nkuba kifaananyi kya pulezidenti waffe wa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu, nja kusasula bulungi nnyo. Ngenda kusasula bulungi, nkuba ekifaananyi mbe nga ntambula nakyo mu maaso, ate nkyagala mu lwedi kala nga kindi wano mu maaso, okiwulira nga kindi wano mu maaso. Ntabuse, njagala tatu ya Robert Kyagulanyi Ssentamu mu feesi yange. Mbabulira mazima, ntabuse Mr. Update, because is our president yalondebwa. Olinga agamba ate lwaki temutunyiza na tunyiza? Mukama wange yalondebwa ne bamuwa akalulu, bamumala omuwa akalulu, akalulu ne kanyagibwa nga mulowooza tujja kusirika. Tetugenda kusirika. Kyovula mbagambye Ssegirinya nyinza obutalayira, because I know kunda aina okubeera nga gulawo 11th parliament is none other than Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nze mbeera ntya mu parliament ye 11 nga agigulawo si Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mbabuulya mujja kunsonyiwa ebimu. Nabagamba sajja mu struggle lwa kifo, ekifo mwakimpa bannakawempe, naye ate ekifo mwakimpa ne mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wini ya Kyagulanyi ebibwetya Ssegirinya nemba nga nja kubeera mu parliament nga Bosco yeeyita president nti agulewo parliament eye 11 nga nange Ssegirinya ndi muli ntudde, era nja kuleizinga matter of national importance nga mbuuza speaker onagulawo parliament eye 11 agigulawo ngani. Njagala clarity, njagala asoke yennyonnyoleko parliament agigulawo ngani. Olumbuuza Bosco ebibuuzo, mbabuulira mazima. Gumumanyi kye baaguddeko aba abasajja nga nyingidde parliament. Parliament ebaddemu abasajja abeetuulako, abatayogera nsonga, abeetiiririra. Ssegirinya tuyingiddeyo, tewali kutunyumiza, temuyina kye mutugamba. Temuyina kye mutugamba. Temulina kye mutugamba. Temulina kye mutugamba. Mukama wange ye yalondebwa nga president wa Uganda ddako. Era ekirabira mu parliament mujja kutya nnyo mujjaga nti bannaye nga tabweze. Nga Ssegirinya nfuuse Ssegirinya wali ku floor, mbuuza speaker nti speaker yenna anaabawo by then, nga mugamba nti alina okugulawo parliament, bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu aliwa mulwadde asindisona amukiikirire. Bwaba mulwadde nga asindisona amukiikirire, nakyo tukimanye. Babuulira mazima, nze ndi mukambwe nnyo. Bosco wabanga yeyalondebwa nga sinalabayo bantu bajaguza nga bagamba nti bane twalonze omuntu waffe yayiseemu, kati abaamulonda be baani nga tewali waajaguza? Nalabye ng'ava simanye wa, simanya jja ayita mu kkubo, nga bawadde abantu 5,500 mbu bamukubira ejjambo, nga jjambo bagigula 5,500 katukuwa 5,500 ekitishati okuba ejjambo. Bwe yamaze okubba akaluu kaffe n'agamba mbu kati amasomero gagenda kuddamu, COVID agenze akendeera. Nga maze okubba akaluu kaffe, bwe yamaze okubba akaluu kaffe n'agamba nti kati mmanyi ekiriwo, n'ebbaala kati zikole, COVID yakendedde. Yabadde ajja ng'agenda awuubira ku bantu abawadde 5,500 nga tebalina social distance, tebalina mask. Nga tebalina social distance, nga tebalina mask. Mwabalabye? Temwabalabye? Nga tebalina social distance, tebalina zi mask. Mbabuulira mazima. Ningamba kati COVID yaweddeyo, ng'omaze okwerangirira kati ogamba COVID yaweddeyo? Mbabuulira mazima. Bino bye mbagamba, I mean it and I'm going to do it, Mr. Update. I'm telling you, this is reality.
This is reality. Tebanonze nze kabanonze ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tuweza kunga antisegirinya na wangude. Ati Robert Kyagulanyi Ssentamu na ata wangula. Tuweza kunga mantua wangude district zona. Zona. Robert Kyagulanyi Ssentamu na ata wangula. Mwai Museveni, tuwa mkubira ni weya ronde la yeye njini weya kubira akaluru. We yakubira akaluru. Tuwa mwangulira wo. Katingo jonga manti ate ono ya atenga gulanga Mwai Museveni. Tetugenda kuchikiriza. Tetugenda kuchikiriza. Nolwecho, chetuetaga kwekulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu alangirirwa. Bwatalangirirwa, Mr. Update, sijja kulayira. Ndabye kuwa nabana kawempa baga asagirinya wandira yide muna yenedda. Muna angenedda mbega yiride, mbega yiride. Mbega yiride. Ndayira nti anga president wange tali fui. Sebo nze ngende wali, nyamba de rumusonso. Nyamba dene ne suti nabiguze nga Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda okundayiza era mwa bagala okola musonso jengendo lairiramu ne suti nga Robert Kyagulanyi Ssentamu si yandayiza si temugenda kubira bako kubibiri njja kola ko kimu either obutagenda nebwe nabangenze mujja kula ba follow bwegenda okukanka na yo follow ya parliament ngenda jiwa ngenda jiwa mujja kunkwasa omuzindalo njja kutabuka segirinya ngambuza right honorable speaker Tuetaga wano Robert Kyagulanyi Ssentamu agulewo 11th parliament. Without him, Mr. Update informye. Wamu mpita bakusaga. Nolwekyo embeera bwete bweri, kyoyina wamaki tusindikire, tujanjabise abaana baffe abakubiddwa military police. Speaker, mama. Nga mubuuza aliwa ayina okugulawo 11th parliament. Without him, mfulumye. Gwe njagala oyo atulayize agulewo 11th parliament nolwekyo mbeera bwetyo bweri teri kuzikiza ebyange tebinnaggwa ebyange tebinnaggwa Mr. Update tebinnaggwa tebinnaggwa mwalowooza mbu mpangudde akalulu segirinya kati nfunye ekifo mmaze munnange nedda sibwe kiri nedda ne Swago wanyi nechifo basi chirina Mr. Update nsigala wendi. Nurecho tuagala kulabanga Bosco tumuswaza kuche ya koze. Iracho vula basaja banta deke mbira segirinya tugena muta. Katiba ina kantuke bapanze kankaba gambi. Bagambi mbu segirinya umuna imotoka yuwe parkinze musule mwe sasi mbu mkwate mbu musabe mundu ye sasi ne magazini. Byonna bye mwagala okukola byonna mbimanyi bulungi nnyo naye mwe busajja mu abagenda okukola ekyo bwe munaamuzza okunkwatala mujja okakasa mujja kuntwalira nange ebitundu tundu namwe mujja genera ebitundu tundu bwe bamaze ne bagamba tugende mu maka ge segirinya tuteekemu ebisosonkole by'amasasi tuteekemu n'amasasi mbu tumukwate mbu bantwale mbu mukooti maasho mbu banvunaana omusango gwa treason byonna bye mwagala okukola mbimanyi bulungi nnyo naye mugenda kwerabisa kubanga ensi yonna ekimanyi segirinya nebwe muwe enkoko gisala tasobola kati kibapanga kibafumba nenga bomanye 10 terikya womu era byo nabye mwagalo kola byo nababingambye segirinye moto kawo bogigadde obogivuddemu amadirisa gonda gambuse mbubagala sura musasi kanu ibajini mbubantu ale mukoti masho kale mugenda kuera bisanyu byo nabye mwagalo kola byo namuswadde katonda wa people power teyebaka kubanga muuntia olaba nawangula all the polling stations ne mwagala mbwakalumukabbe mukachuse Mbu segirinya, mupali ya metiagena tutawanya, segirinya, atuse. Munangi ndi muziwe na mupali ya metinze na ingide yunga sigenze kusaga, busazi. That's why banaka wempe bansi ndi seyo. Banaka wempe bante baze za kusindika muntu, muyaba yaba. Mupali ya menti. Mupali ya menti. That's why basi ndi senze. Nga segirinya gwero na dinyo wafe, gendo tuchikirire. Irangi na kubira ngambera kusaidi ya bantu. Abantu kyabangama nti tochikola si kikola kyabangama nti kikole nga kikola so bwentyo bwengendo kubera nga parliament ngitambuza nenga abasajja bibafumba byebyo baagalambu basule esasi mu motoka yange mbu baagalambu basule esasi mu nju yange mbu banvunane treason muswa demba bulira mazima temugenda kumalako mumujenga muzunga n'obusasi bwamwe mbumbi mubiteeka mu nju yange ba mu motoka yange mujoka kasanti nange situdde Wama kansoke maruge namba sawo bampise nenga mugende maso no tuweleza obuyambi tulabenga baganda baffe tusobola okubeeranga tubajjanjaba
tusobola okubeera nga tubajjanjaba. Nolwekyo abasawo bakyampise, ndoza abaana baffe beeyongedde okubeera obubi. Nja kukomawoka ndabe abaana baffe embeera gye balimu. Abasawo bampise, naye ndaba abasawo enzija ze bazeemu bagidde mu mbeera ya kutya, nange ate kati gye bampise Mr. Update ntyayo. Bampise abasawo kanzije katono nnyo.